Ute mwasize mutya busibye mutya kasubire buli kimu kibatambulira bulungi mbalidali sana as usual. Yes, mberawo nnyo kubeera nga temba noonyaza amawulire nga bwegatambula mu ggwanga Uganda ne bwera nga nena era nga bwe kasofuna notification yawo manya nti kakati waliwo ekipya ate ekiyingiddewo. Njagala okubeera nga temba jjukiza mu abapya ate nakubeera nga subscribinga make sure nti subscribe ate ka notification bell katekeko kajja kubeera kakwalatinga nti amawulire nga gano ojja kubeera nga tojja kubeera nga ogasubwa. Ate video as usual etandika na like osobola okubeera nga tosharingirako n'abalala mpolampola obubaka ate busobola okubeera nga ate butuuka ku bantu abalala. Nja kusooka neetonde wenkoledde video olw'engeri y'amalowoozi agatali malungi naye nga esinga obukulu message yaffe ejja kubeera nga etambula bulungi nnyo malidadi sana. Omuyimbi José chameleon ekyamazima kiri nti jabubaddeko wabaddeyo ebigambo ebitambula nti mulwadde naye nga tetulina kubeera nga tetubikakasa nnyo. Olunaku olwaleero akatambi kenfunye José chameleon abadde ku kitanda era nga ayisiza obubaka bwe oba ayogedde ebigambo ebisembayo era nga vidiyo eno ejja kukaabyamuko ku maziga naddala omuwagizi wa Dr. José chameleon era nga ekyamazima kiri nti omusajja mulwadde ebyaddala era yeetaaga okubeera nga nti ateekebwa mu ssala ez'amaanyi ennyo. So kamere nga ate nkuterawo obutambi buno ate mbakudde chameleon nina n'obutambi bulala bungi nnyo bwali yandagadde okubeera nga tolanga naffe enamba z'essimu kweziryawo ku screen beera nga totutuukirira tubeere nga tetukulangira bulungi nnyo business yo. Kankutera Dr. José chameleon n'obutambi bulala bungi nnyo temuvaawo. Use this particular time to pass my gratitude to you all my friends, all my friends all over the world, for first praying for me, 2 for loving me, 3 for forgiving me. There's so many things that I want to thank you for that I cannot say all tonight. But above all, I thank you people for loving me. I don't take it for granted. Spiritual for granted more. People love me and no. I know there's lots of hate out there. But I know for me, my love is beyond that. All my friends that love me and believe in me, thank you so much. I don't know if I should talk about my illness. I don't know. Because right about now I'm talking to so many people. I'm talking to East Africa, Africa, and beyond. So I'm actually confused about what language I should use. But for those people who are trying to say that I'm so critical and blah, blah, blah. Well, everybody has the right to say it. But I want to tell you, my beautiful friends, that you can remember in 2008, when I had a very huge accident where I broke my feet. I performed everywhere, even in a wheelchair. I'm not one type of person who believes in optional failure. No, I don't. And I will never. So those people who wish me well know that I have the attitude of a victor. I have the attitude of somebody who wants to use my time. I want to pay the price of a 44-year-old. I want to be 44 and be right on time. I don't lose no time. Actually, that's why I hated the lockdown, because lockdown took me down. 2 years down. Well, I performed in a wheelchair. Who shared love with me. Bane, thank you so much. I want to thank my friends from Kenya, my friends from Tanzania, my friends from Rwanda, Burundi, Uganda, where I come from. My flag radio. And everybody. I forgive everybody who said bad about me. Bye. I gotta go. Mukulikeyo mu show ya Diamond Platinum. Kasajja ka performance bulungi. Abayimbi ba Uganda muyige performance nga kasajja jikabalazi. Akasajja kabadde ne confidence yamanyi nnyo ku stage nga kikayimba kakitegeera. Era Shakibu bawazali. Ex wazali wabanga akyayimba obuyimba bwa Aziza Aziyoni nga akyabuyimbira zaliwe nga tamuyinamu n'abaana. Shakibu mazero omukazi w'emyaka giweze naye olemeddwa omufunisa olubuto. Oyo omukazi ajja kudde wa Diamond Platinum taata w'abaana be.
be yakasemayo okuzaala Shakibu kyolina okukola fuba okulaba ng'ozaala muzzali omwana ng'obudde bukyali naawe maama zali lwaki tozalira Shakibu omwana muto mumalira budde bwabwerere omwana kati mugenze emyaka emeka tofuna lubuto tozaala wana balala wabazaalira dda mangu olina nabaana ey'ekisa nabaana ey'ekisa yafuuka ya busungu zali nabaana ey'ekisa yafuuka ya busungu yafuuka nyiivu nabaana yafuuka ya ttima ditayagaliza Shakibu kubaamu na mwana muyo Shakibu teerawe funa amaanyi gonna weekakabuzaale muzzali awatali ekyo zali agenda okudda wa Diamond Platinum Diamond we yakyayimba obuyimba ndowooza mwabulidde naye akasajja kayimbi bulungi akasajja ka Diamond kalina performance mabayimbi ba Uganda gye mujja ku stage ne mulekana bulekaanyi temumanyi na kuzina olw'okusaba mu mibiri wa Uganda manyimu n'otuzina wano bayimbi batono nnyo bamanyi n'okuzina ku stage nodda kwetala bwetazi kunyeenya mitwe kunyeenya ngato kunyeenya mikono nemulowooza ebibi performance mwala performance ya Diamond Platinum bwe kazina bwe kayimba bwe kazina bwe kayimba bwe kazina bwe kayimba nga performance yo nasufu ekyo kyakusomooza kinene nnyo nga si nebyo gye mutuleekaanya nemutali okuyimbisa abantu abasasudde ssente zaabwe nga tembawaamu na kitiibwa oze ku stage we noyambadde wiitu wekubi na kawowo tonaabiiko agato gakyafu gajini gakyafu mwe muwunya enkwawa abayimbi ba Uganda muyiga abayimbi b'ebweru ngeri gye beeyisaamu kyovula bapromota bakyabaleeta wano abayimbi b'ebweru kubanga bamanyi nti baba bazze okukola omuyimbi ddala abazze kupafominga awasinza okunnyumira wano nga Diamond Platinum ayimba akayimba ka Aziza Ziyoni eyamumma kolabo nga Diamond akyali upcoming soko uli akayimba ka Diamond Platinum nga akaweereza zali mama w'abaana awo Shakibu kimulekawa ulira. I want to sing this song, and this song is a special dedication to the mother of my kids. Yeah, do you know why? Because she blessed me with 2 kids. Beautiful kids, Latifa and Ilan. I love them so much. And as you know, those are my first kids, you know, yeah? So, I don't know if you know this song, but if you know this song, I want you to sing with me. I don't know, let me try to sing in Luganda if she will sing. I don't know if you will sing. Hati zakulize nokula mukwano wange ndasikunopa wali wonekano obulamu wanje tewe agamasimu neoba ozikakamye mukwano ubulungi buliko noyita sati zantumo Vera tonaka obulamu wanje tewe Umire mugwano ayirange Sing it! Oyo ye mukoddomi waffe olw'ensonga nti ye mukoddomi waffe sijja mwogerera bingi Diamond Platinum awamuko asante sana bwana awamukoddomi sijja kwogerera bwingi baka koddomi kaffe katulina mu abaana wano katukuba golo 2 fe wano tulinayo mu Uganda muyimbi ayinayo mukazi mu Tanzania muri wano muzunga buzunzi tumwine mukazi mu tetulina muyimbi ayinayo mukazi mu Tanzania ko akasajja ne kaviri ne kajja ne Uganda ne katuzaala mu abaana 2 balamba katuli mu golo 2 kubwerere tufuneyo muyimbi mwagende wali Tanzania nafa tufunire ekikazi mwachi zalemu abaana tuwenkanye golo tubinga nafu tunayo muyimbi mu Uganda inayo abandi Tanzania nga Diamond walina abaana wali Kampala uyu mukoddomi waffe mulungi tujja mwogerera mwe bali muwagira mwe bali mulagala ne mukoddomi waffe ina performance abayimbi mwige performance ate mwige okuddamu ne banna mawulire obulungi muzine muko abayimbi ba Uganda temwagala kuzina mwenna mukaluba mulinga be basimbamu emiti ja payini mu biwato unoyimba ennyimba nga za kuzina ninga bwayimba ennyimba z'okuzina tosobola na kunyeenya na mu ku stage ujja buzikubira ku stage kutangala butangazi abayimbi ba Uganda mwige okuzina mukolemu kuli haso z'okuzina ujja ku stage oyimba ozine na ulageti ddala by'oyimba ddala feelings za music bweziri nga Diamond bwe kakola kayimba ate bwe kazina n'ebintu ba Uganda temwagala kuzina mubanga abayina amagiraasi mu nsawo mubanga abayina amagiraasi ku mubiri mubanga abayina amayute mwina bwira mwesimba muyimba bwimbi mukola bukozi maloboozi temusobola na kuzina ku mazina muyige performance ngede ya Diamond Platinum gye yakoze kyobula nga akyabakuba nnyo kyobula nga akyatwala engule za Africa zonna we omusajja Diamond Platinum mukoddomi waffe
muyigeeko akasajja kayimbe bulungi Shakibu nga nkusiibula Shakibu bw'otaazaale mu zzali ebyo Diamond byatandise okuba obugambo obusoomooza X zale ajja kunzika nga zeeyo wa Diamond Platnumz ekyoka Diamond tanaba kusetolinga akyanoonya Diamond ajja kuddamu addira ezzale Shakibu ebyo byozongazonga n'omukazi nga wamufula Teddy Bear wakuzannyisa Zali jjajja Zali mukyala Zali lekera okuzannyisa Shakibu muzaaliro zoozaalazaala abaana mu bantu abatalina makulu lwaki tozaala mu Munnayuganda munnaffe wano ddamu ozaale mu Munnayuganda munnaffe nga bw'olina abaana mu Tanzania ddamu ozaale mu Bannayuganda bannaffe naffe tuganyule mu byaffe bagamba Uganda ku ntikko